Sasa bana basa muri banyabo akahungeze ka rero kano DPI ye DPI bane amanyi kaliwa DPI ye DPI ye DPI ye kamiri ye basa muri banyabo basa munye kitibwa era mbagala nnyo mwena yensonga lwaki nasalawo okwetaba mu mirimu gy'eggwanga n'enkulakulana n'okunulula eggwanga lyaffe lino nsookeredde okwebaza mu mwenyini bakwano bange ettendiza emyaka abiri okubeera tandikira ddala okuyimba mu mwanfula omuyimbi ow'amaanyi mwogereko obugalo ekyowe mwakikola nze ng'omuyimbi omutona nkeera kuyiiya miziki ne bane abannamawuli mbadde mbasabwe n'abali abantu omukisa bannengeri nga loodi meya oba 2021 tofaayo taata bwe nayimirira ku siteegi awo nyimireko ku siteegi bannaye muteesa mutya bagwano bange enkola yange gyakuteesa n'abantu gyakubeera muntu w'abantu saakubeera muntu waneesalira wana kyeyagaliza kale twasazeewo enkola eyo katugendeo enkuba etukeddemu awo ne bane balasita baga musirikeeko nsobola okwogerako n'abantu kuba abantu baliitidde ebbanga pamu nga baagala okulaba nti yogerako nabo ate ng'ebyama ebisinga ngenda bibotolera mu makindi olunaku lwaleero so mbadde mbeebasa mwenna akusingira ddala neebasa nnyo honorable mabike mumpeera obugalo omwami oyo lwa nsonga nti obugalo bw'amaanyi bakulu bannange omwami oyo abadde ekyokulabirako okuviira ddala nga nkyali mubuuka muto twasinganako eranda nedda n'ogezaako okunsika mu bintu by'obufuzi buno naye ensonga zange zimanya naye nkwebaza nnyo okuba nti obadde mu struggle okuviira ddala nga bana baze mu struggle okuleetamu amabango n'okuleetamu embeera zabwe tebannabaawo ng'oli struggle yennyini nakinku era mbasaba kwano bange fennafenna tumulabirengawo ddala omwami ku lwa nsonga si byaswaga mutima gwa ggwanga nkwebaza nnyo ssebo ogumobilizinga abantu bano neebaza nnyo honorable Dr. Mabike kakwete Dr. Mabike mukwano gwange naawe ssebo oli kitange mubyobufuzi buno ku lwa nsonga mwalwanira eggwanga lino tinanaffe kwambala kujja naye mwatulaga nti tulina okuba n'omwoyo gw'eggwanga tulina okubeera beetegefu okununula eggwanga lyaffe tulijje mu buyinike tulize ekyokula ki tuliseewa tulize mu freedom and liberty n'eddoboozi lya bonna neebaza nnyo honorable Lubega Mukaaku ekyomukolo gwessebo nago tugenda kujja tuguweesa ekitiibwa tugusiiga ebisigo gujirenga ogwaleero neebaza nnyo muganda wange honorable Henry Lubowa okuba nti mwanjaniriza mwenna kakwatyo nti mwanjaniriza mu DP bwe nayi ngenda mu DP mbadde wa DP emyaka gyonnamu mwenna mwalinawo abwigambo ebyabagambibwanga mwenagenda neekolako ewa boosi ku bannange ogwo gwali mulimu sigenda kiddamu gwe mulundi gwensimba ekikola ki okyogerako nawulidde abantu bangi bawulidde nti bucheman yalondeddwa abamugwomuka nti abonyebonye nyo naye agenda akole ki bannange era ekyantwale bwali bwetaavu bwe sikyalinayo kuba naziryako tezampomba era zaggwawo naye nkoma mu bantu bange mwe abanfuula kikyendi era nabasuubiza ne bagamba sigenda kudda mukola ki wabula ngenda kwimbira n'omuntu wange mwe bakwano bange wangi ninamwe paka ki paka lasti kale nga maze okwebaza abakwano bange bonna b'ebitiibwa sijja kwerabira meeya mulyanyama ne bakansala be banyanjulidde wano betulabyeko wano bakwano bange mwenna nzikiriza nti wetunatambulira wamu mu ntegeragana emu ey'ekibiina kya Democratic Party nga tukkiririza mu kununula eggwanga lyaffe lijja mubuyinike tulize gye tulyagala nga tutambuliddewomu n'ebigendererwa nga bye bimu tuli bawanguzi tuli baki tuli bawanguzi byenjogera biva ku mutima era nja twogereganye namugabe tuze twogeragana emyaka meka abiri so tugenda kutambulira wamu ne muzeeyi mulyanyama lagano gyankakufumite mubeeba ne mulengere muzeeyi mulyanyama nkimanyi ntino gwe next road mayor so gwe next mayor wa divisioni yaffe eno naye nkusaba ssebo okugulu ogumu kwosimbi eri omusajja oli okugira eddala ogira eddala eno tutambule ffenaaga abantu ku 2021
Ekibiina ekyaffe kye tulimu ffenna bakiyita Democratic Party, kibiina kya mazima na buki? Na bwenkanya. Bakwano bange siribeegaana, nasalawo omulundi gumu, nava mu matiribona, nemba mu kweyagaliza, ne nkomawo ntambule n'ebisugu eggwanga lyange wamu n'abantu bange. Nze ensonga ezindeese wano oba ezandeeta wano kwali kulumwa. Eggwanga etwagi bali tuttemu. Obukambwe bungi n'osanga titiyagaasi yabuna buli wamu. Tetukyalina kuteesa n'abakulu batutwala. Tekiyina mulamwa, tekiyina makulu kuba nti ze nnyimiridde eri ndi mu manvuuli ennene nnyo ng'ate gwe mukwano gwange otambule kubekola ki? Ekutonyako. Ekyo kyansitula ne ngamba ka neeyige byobuki? Obyobufuzi. Kale juzi bwe nali nfuutuka eyo gye nva, oba ng'abe Juba oba ng'abe South Africa, naye kale ka mbabuuli amazima nali nva mu Amerika eyo manzija nkulukuta mpolampola. Ntudde mu nnyonyi, bakwano bange kyali kibiina kyali kyabakyala nga basatu basuubuzi b'e Dubai ne babbaaba bwe bajja ne bambuuza Kamiliyoni, tukwesimbye emabega tukukkiririzaamu era tukwagala, tukuwagidde emyaka gyonna, watugobera abakongo, oli muyimbi wa maanyi, naye lwaki ozze okwesimbwa ku Lord Mayor? Ekibuuzo ekyo abantu bangi bakimbuuzizza buli gye nkoze ki? Gye mpitaayita. Abasinga ku bo balooza mbu kyali kinyumu. Si kinyumu baganda bange. Amawanga agatambudde, ebibuga bifaanana bikoze ki? Mbirabye. Kinnuma nnyo okulaba gye tutambulira ewanekaaneka okukira gye tukulira ne gye tubeera. Kinnuma nnyo okulaba nti gwe mukwano gwange ali mu mbeera gye nalimu nga sinafuuka kino. Nakati enkuba etonnya n'osula nga mazzi gakuyitamu. Kyaliwo nga mazzi gakuyitamu. Kinnuma nnyo okulaba nga ndi ku mawulire ga TV y'eggwanga ne ntunula ne ndaba nga mulina katwogere ku gaba for now. N'olaba nti bakutte abavubi bakunonyerewo ewaka mbu akatimba tekakwalifayinga, tebakulaga kakwalifayinga. Ne nkusanga nga bakukima ewaka bakututte eryato balimenyeemu. Wala ne musinga nga mukyakkiriza mu bantu nga balukwaga babagaa nti babategeera ng'ate balinda biyiise bye balimu okujja okununula. Eyo ensonga esitula ewange ewaka. Amaanyi galina, amagezi galina, obusobozi mbulina. Yatudde mu nkola eriko solutions. Tuleke kulinda nga biyiise. Ne baleka njogere ku lukwago oyo mukulu Lord Mayor kubanga n'okumwogerako naye munsabe bwe twatuga nti freedom of speech nange gye yambiseeko. Omukulu oyo yali mu office gwe mwateeka mu office olw'okuba mwamwagala ye mukulu gwe njagala nzijeyo. Obuwanguzi tubutuleko nze n'ani? Nze naawe. Twekulembere. Emyaka kumi gy'amaze mu office bintu bingi ze beesa okulondera kujja basunirako kuba sinatandika n'enso kantandike no basunirako. Waliwo ensonga gye nalaba eyali ku paaka yadi abantu enkumukunu n'enkumu nga bakaaba. Ne musoma ku mawulire amasengejje naga agenda kufiirawo, ngenda kufiirawo, ngenda kufiirawo, ngenda kufiirawo. Era abantu baafiirwa teyafiirawo n'agenda. Bamaama mwekejimini abali wano bakwano babanyinaze ne basajja bannaabwe bavuuka bannaabwe mubira mbutalo omwo. Omuntu najja yakugamba nti akatale tebajja katwata, tebajja kasenda, ngenda kufiirawo. Bwe mala okukasendawo tumusanga bukwagali ku rediyo ng'akola ki? Akaaba amaziga. Tukooye obukulembeze obutaliko solutions. Nze nga kino mu nkooye okuba nti tumala kukoona ate ne tujjanjaba gyatulwane nga tunakoona. Ofuna bulungi maama? So olw'ensonga eyo nensalawo nange neekuuleyo zijje nti si kwebeeramu, zijje nga twebeereramu ffenna ng'abantu abantu abawamu. Ensonga ezange entono nnyo sigenda kugera bigambo biire nje atutuuse obubaka waffe gye tubutwala. Twakeera ffe ng'abayimbi Nakivuyo twayimirangamu ebivulu. Nakivuyo yatundibwa emyaka ng'emeka emabega? Gyali emeka? Gyali emyaka girigena mu etaano ne nga gimyaka ena. Ne bakitunda naffe gye twayolesezanga ebitone byaffe, naffe gye tuyimira mu muziki tukaluubirirwa. Waliwo etteeka erigatusaba mukaaga tube nga tukoze ki?
gatunyisa ola ngateze sawa mu mtu wa masizo nyukirako otaliko gende wakabiri na kunyige bihundu icyo cyatukosa na fenga abantu so saga muloze ndimwe mukamunyigirizwa na fero je tutukora ki tujigirizwa embere yo eyo kusubiza katwali solutions yembere yansula nemba bino bembaddemu ebyokweji akanga amayibira wale wale nensia nange kosa magezi gange netegere yange ndabiketi mbere wamu n'omuntu wa wansi kuba gwe mukwano gwange yantu sawa yatwe kiririzemu aba basajja betwaso okulonda okuteeka yo bajozi tubakiririza we banga likola ki limara basubiza baka abamaziga tebaleta solutions bobango ino mukulemeze kwega lokutali kokukiririza mu muhuze betwalo dedda bantu iwayi waneka tigweyo na solution chichicho tuletera kulansi batugera kulibibe banga lyo ndali ndali nanga tubalona ne batuka masiri batukola ki ebatu irabira kakati olweso geyo zinashera ku mukuru Elias lokwago we tamanyi manyi gendi ne bachali bagwe usaja tamanyi tamanyi aga manyi manyi gendi lo musaja singa tukola chibulo ekabo lwalero nga ajira bwerere nga zijira tano muyingira wa agondo ge manyi katona ge yange mulira Lukwago ayinawo kumanya nti yalumbiwe ekirwadde ekitali kochi ddagala mubadde mumpulira nga muloza siri serious ndi serious nnyo era Lukwago babadde muwa panado empeke satu yongera muziwere mukaaga kumi na bbiri yeetegeka okwambalagala n'abasajja b'omulembe guno kwanze ndi nvubuka ntambula n'abavubuka sitambula na bakadde ngenda kutambula nemwe bakyali bange mwena mwena nga betwaveyo ngenda kukola ekibuga kyeja tutambulyemu nga fena tusajjala atyamu nga oteesa nkola ki Bojja n'omwana mwana kyali wayogera eggaba wannimba kawaani kaali katya tutuuse obaka bobukola ki butugeje tulina okukola agasebu so bakwano bange mubeere bagumu enkyukakyuka gye mbadde mulinda yeeno naye kati baneetudde mazima laba bwe nfaanana naawe ate nga temunaateekamu sente zabwe laba bwe nfaanana basajja babala amasuti oba bagatuukirawa omuwulira kugamba mbuno lidako maba nku example endala nabye nasomera mumawulire ng'omukulu Elias Lukwago agamba nti nkuhereze microphone mami omalirize ntandikirawo mpamu akadde mukwano gwange kakati nabye nasoma mumawulire bakwano bange nga Lukwago yeekwasa mbu bamulemesa okukola bamulemesa okukola si bwe yagamba juzi lenda nga bamuliwa emiliyoni bitaano bamusasula omuki omusaala gwe naye kati oba amulemesa okukola ezo sente baatwala zaaki ngaate teyakola lwaki otwalase nga tokoze sente zirina okukulaakula gyeggwanga lyaffe tewakola so sente zizikwate zidi z'abantu naye omusaala gutwala ate nga gati omukiiza kola ki enfuga zijinajja okujja nabe nti tubajjako anyway yamujjukireze gye mwanzijja nga mukwano gwammwe najja mpolampola nensya n'omuzungu nasooka kulinnya baasi tegende Nairobi mukwekiriza muno nesuubi muzeyi manja nakaba amaziga mukitanda kye nangamba Joseph oli musajja mugezi waligenze nobeera omusawo nobeera simugana nedda muzeyi nsomyeko ekimala ngezewa kuyimba ngoba mune nafuuka owensonga nebembera mubazungu ebyo bankubira saluti era ffe abamu kubatema empenda kwosanze ba edikenso baleeta ebirabo ne babireeta wano nze musajja yakuleetera abayimbi bannakiiku kigisaha mubuuze namujja kigungu ku mwalo yanamula omubuuze yajja kunguza nfudu wange waka rediyo mubuuze yali kinyoozi wange mundeeba kyagayaga wanjawulo nti yali mukama wange nga sinaba kufuuka kyenakola ki kyenafuuka ani omulagwe bankubuulirako Bobi Wine president of 2021 zena soko mtu alamwanje no disco era mumubuza nga president wa zena soka so ekyo kitegeeza ki as much as abantu basibaka kanyaga k'ebigambo ze nina omutima gw'abantu numirirwa abantu era nkyazimba abantu papa sidi yajandetedde kitengi nga kintugide nga mutunzi wa kyalani n'essaawa zino wenjogerera kigisa yali nyageze mu Europe wizomanizo yakiridde Zimbabwe
simanyi bakuba abamu bakuba ne balira ebusupu nemputako kakati amasanyalaza ago n'amaanyi genyina gokwagaliza genjatuleetera mubukulembeze mubuvemu abantu mulona embateka mu esi ne babeerabira gavumenti emaze ebbanga etunyuunyuuta naye mulimu n'abakulembeze mu opozisioni abakyabanyuunyuuta nga mwaba mirimu temwaba bukozi twaga tutekawo solutions mu nkola empya gye tugenda kutandika 2021 eyo nkola yange nebatuula beyagala lukwago yakoma ddi okujja eggaba wangi wakoma ddi omulaba nasemba kujja luliro nasuubiza abasambya opireete nenekwera gitumente namuwa ne transport yagayala mu kasipati ngenda kuwa mwakadde nga nfundikira ojja onyonyola abantu eteebwe yeetuuka kuba nagikukwasa nekukikuwa ogireete mu bantu bwaba twagituusa tuwa ensonga zo oba yabulamu transport tunonye transport akikola ki saa kusuubiza bitatuukire so basebo ne banyabo bakwano bange mbaagala nnyo njatwekkiririzeemu kyekiraga nti ki nti nkola ki nti mbwagala ba lord mayor nanjagala ki onti nkwagala saalize luli wansasulyanga sene nga nzija eggaba kati nzijide ku bwereere kyekikulaga nti nimumalirivu okutambuliramu n'abantu ensonga ezange nja musawule 221 tugenda kutambula nja kutambula nze n'abantu kutambula nze n'abantu bakulu bannange bannyinaze baganda bange bakitange ne mamange mbajjukiza nti n'omuntu yenna yenna agenda okuleetera politics amukunyumize nga takunyumiza solution gyagenda kukuleeterawo oyo musiibule weebeerere twaga twogere n'abantu bagenda okuga nti kino kyalema tugenda kukola kiri lukwago wammwe nga tannabifuuka na lord mayor yasooka kubeera mp wa kampala emyaka emeka yalina amaanyi agabuulira lord mayor yaliwo nti kizzemu ku bantu kyamulema mbeegaide temuddayo okukkiriza mu bantu bagenda kujja mu maaso gammwe nga wamutuma akanyonyi n'akuleetera obwowaatyo nti badde nkakutekaguze ki nze ŋŋenda okukyusakyusa ekibuga kyamu ekikunyumirira nga nabe ogwanidde naye ansajja basebo ne bannyabo 221 mumbeereranga mu nnyumba agalanya abantu eggaba.